Waliwo omukyala Alaajana olw'abantu abayiriddwa ku kibanja kye ne batandika okusaawa emmere y'essaako n'okutwala emiti gye yasiima nga gimazeeko emyaka 15. Buli yaliwo ne bamugoba ne bakakkana ku byumba by'embizzi ebyo byonna ne babisuula ku ttaka. Embizzi baaniwo okukola mu kyomo bwe bali bakola ppate. Emmere yonna bagitemye. Luth Kayabula w'emyaka 61 omutuuze w'okukyalo bweetyaba ekisangibwa mu ggombolola ye makulu biita mu disitulikiti ye Wakiso yali mu kulaajana olw'abantu okuwamba ekibanja ky'ekiweereza ddalayika 19 nga kati takkirizibwa na kukituukako. Terya nnyambi emmwanyi ziwanayika 9 ezeze emmwanyi. Ekibira kya Kalitunsi kyaliko yika 3. Kayabula agamba nti ekibanja kino yakigula ku batabani b'omugenzi Elivian Nakabojja kyokka abaasigalawo ne bamwefuulira ettaka ne baliguza Ronald Sirwadda ng'ono yalese ekibinja ky'abantu abatandise okusaawa emmere ye nga kati n'ekyokulya takiina. Nti batunda ettaka ne bankolaganya n'abantu abo naye yawoma omutwe mu kutunda ettaka eryo baamuyitanga ye kuyasi kyewanula ng'ettaka eryo lyali lya famire nga ettaka eryo lyali lya maama waabwe omugenzi Elivania Nakabojja. Ate ngira mukyalo Elivania Nakabojja ettaka eryo lyali limuweereddwa taata we era nga liri mu kyapa, ekyapa ekyo nga kirimanyaga Elivania Nakabojja. Ono agamba nti ekibanja kye kiriko abasajja abayiriddwako abakutta emiggo n'amajambiya era nga baamuweerera dda okumukuba nga ne gwe yali yateekako okumukuumirako abasajja bano baamukuba katono bamutte. Ettaka baliwambye ne bagobako abasulako omwami ankuumirako akulanga maneja yo baamusiba n'emiguwa era ne bamugamba bayinza n'omukuba amasasi kubanga agenda okugulawo mukulu nnyo munene nnyo general. Yabula agambye nti abakulembeze b'ekitundu okuli Ronald Sirwadda ssentebe wa LC2 ssentebe wa LC1 Lukana Kiberu beebeeko by'okumusuuza ekibanja kye. Omusajja agamba nti nanyi ntaka ku ssaawa zino bamuyita Fred Lukwago akozesa omusajja gwe bayita Sirwadda Ronald Sirwadda wa LC2 mu makulu bita muno awa LC2 eya gombera ikangave bali kimu ne kiyamani LC1 wafu wa bwetyaba omwami Lukana Kiberu bali kimu ne defense we yakoledera omulimu oguli ku ground omwami Kosia Kakembo bali kimu n'omwami wa LC2 owafe w'ekitundu mwami Simon Peter Katongole. Agamba nti yeewuunya abasajja bano amaanyi gye bagajja kuba ne ku poliisi Kayabula gye yaddukira okufuna obuyambi nabo balabika batya abasajja bano mukulu nnyo munene nnyo general era ne yabawadde obuyinza yakolerawo minisita yennyini okutema ebintu byange bampimyepimye dda siina kye nsobola kukola. Agamba nti poliisi eringa eyalemwa kubanga basaaya emmere ye wamu n'okutema emiti gye kyokka poliisi ebatunuulira butunuulizi. Sinenjogaana ne njigamba bagamba agenda mu kkooti musango gw'okutta abantu bugenda mu kkooti nga tebannaba mu kifo ky'okubataasa. Wabula Ronald Sirwadda gwe tugwikiriza agambye nti ekifo kino yakigula mu mateeka era Kayabula bw'aba alina okwemulugunya kwonna waddembe okugenda mu kkooti okulaba ng'afuna obwenkanya. Akulaga paperwork akulaga ebiwandiiko bye agambye asooka ate kati ayagala kibanja sino nti oba oyinza okugula ettaka ate asaba ekibanja ekibanja niye kimuguza kubanga ebiwandiiko bye bisoma ttaka ate nze simuguzangako ku ttaka kati sinzamu ttaka nga ndijja kulyange naye mbadde nsaba bw'alaba ng'alina obuzibu agende mu kkooti. Ate ye ssentebe Kiberu ebimwogerwako abisambaze n'agamba nti obuzibu Kayabula tayagala kuteesa ne bannannyini ttaka kyokka nga ye ali ku kibanja. Bano abantu abaliwo bazibu kakati ekyamutawona kyebakola kyamanya kigenze mu maaso naye nga naye kati awo nzawo sigendawo saala kulinda siza ngendamu kubanga toyinza kujja abantu batali kukola buli omu ng'akola nga bw'abasobodde. Kiamani bamutema ku mutwe n'afa nga abalala kati wabanga alina power ey'amaanyi ku bantu ab'amaanyi nga alina nga tusogera nga tulina obuyambi awo siira mutawaana naye siyinza kwenganga bintu bye sitegeera kubanga siyinza kukyama kintu kya muntu. Wano Kayabula w'asabidde ebikikwatako omuli minisitule y'ebyettaka okumukwatizaako okulaba nga mu Uganda teri muntu ayinza okuyaba nga basaanyawo ennyumba kati bagambe bagenda kakoona.